진짜 미치겠나 오빠. 투야 뭐 두오이. 라부차가 네 사람을 약탐인다. 마댕 꾀라 비트. 마댕 구스로 세자. 나댕 구아세임바이. 나게 분야 코브 우이냐. SD. 누가 소라 꼬만 꼬메 와이. 아니, بسم الله الرحمن الرحيم نابتشارا مسوزو كبيرا كنيا لأمكا مكتوندو مطوزو ويتسا إلانسا مكتوندو أتوي ورشيكو نيتسا إنونجي تبيني أولا نغتو كالي قدية مسارا مواجدين نابتشارا سارا كويتو ويتامبت زودة مانيا ويتو أكاكونا زودة مانيا ويتو مولابل سادمو خونسونغام Abur pak bayi nova kuchara. Nova kongan go ande tako bucha kunde. Wabwa. Bayi ngana mwe mwe. Bane twa sele yebyo. Nova chara. Sele tapo. Sele tapo. Tuulize. Nawe. Aya. Atai na kachara. Ba mrangi be. Ah kali. Mukana kunde belela ndakobe. Basema ne banyabo gatumaze okulize sale yo. Kati tugenda kunsongeza tulese. Mwenye bigenda masi mubiraba ekyalo kinga kituva mu ngalo naye ngate mwalonde nkike sobolo bakulembera kati nze nga nabakyala buli kimu mba nsobolo kyandulinga mu ngalo zange era kye kyabayisiza wano ngekyalo kisusse okukaaba abantu bali mmaziga abasajja bakaaba abasajja bayomba bali mu kulwana bulwanyi ensonga y'abakyala baabwe bannange mu nsaasire emisango mingi gye mpuliriza amatu gange ne guno gwansusseeko Era manyi mwena yensonge balese wa. Yeyo. Kati buli omwe na muwo mukisa yange ensonga yemo. Yena abachala. Obansoke nani. Nze. Nsoke nawe. Nze kuba sinzo kunyigiriza. Yena otaso. Nyamba ko wama. Shiraiti. Yogere ensonga zo. Mama nabachala ne yanziza okumba kakisakano. Mama nze muwali musulaiti. Era muwali musulaiti chinde sowa. Ensonga za mwana mulenzo yo kamasu. Negati saka kwe murugunya umuntu katwa wabira atula tamu tebe aba tamu tebe aa katwa wabira aba tamu tebe aba tamu tebe Nabacha.
kanisani kutula na malaika. Nabachara mpulirize ko. Ngamu omukuru kucharo kuno. Mwali musulaiti. Mbadde nsaba tukize twakulona katukwesi. Omusengo togugara kubecharo chikuva munda ro. Nenga tayi nonye charo chino. Ye kamasu. Kamasu ya chononye. Kati kamasu kuwabira. Tatuli kutaka. Ali munthe be akajja. Kati musilimba ko. Ave ku ntebe. I'm going to go to the house. Kamasu wakoze bintu ewange bitagambika. Yes, na ye kyensonga muwabirako. Bana byekyalo bampaako obujulizi. Yes, Kamasu yajja mu kisibo ewange n'azanyira. Kyembuzi. Ewakanze ewange makanga yita kisibo. Kati kaloli luddawa. Nze ntambula okutambuza Obusiraamu. Bala obusirubwe. Laba ato. Bala obusirubwe. Bampa obugenyanja ensonga. Musajja todda mu mukamu. Sika wabayugira. Kaino mutu chewe karinga mabira kugundwa. Ah atufu. Naba chara chepa bila kabasu uno. Akoze fujjo kucharo kuno. Nange nakora ke fujjo. Nanjagali haja tuwango mucharo mugole. Nange si ensonge nachimusonyo wejo. Neche ensonge embwene chenjaga embwene chi embwe yakamasu wino. Masu. Kamasu abana bange bakora chi wacha babura. Bazakia nayagala jine migunwa. Bana chimani. Nasinga zakia. Kosinga zakia kwe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Where have you known? Have you enough to look on the Nambi man? More about Nadega, my feet.
kati mwena mule kanga wakulo chicha chamanya nyo kumba mule kwa kamasi kwata manyi mwa batusawo bwana mwala wagwa gwe akamaso ko kanula kamasi da munte Njagala obulire kyalo kino nina buzibu ki? Ehe. Nina buzibu ki bwe wansanga mu kyalo kyonna kinja. Osanga lina songa z'otatumiza. Sirikanga ayogera. Buli wempita bagamba nanoga. Na ye kamasu njagala kumanya kike wansanga mu. Luyinja. Ategwa musazi wako no wali sirise. Nabakyala banziremu. Banziremu ze ngende sina budde. Nsonga yo ngitegedde. Era ngenda jikolako ntule tulakone wasto kwastebulina songa ya muntu labanoli namuli songa ya muntu tula asirika manyonga ita muchibinze wembanjo kiratoda muku ngwa tula wewanika kwanga tebuzibu nsaba anogano bikolako ebyo ebisonga byonisi biri mu obujja kati tugende ku songa enda ensonga nzira bezi mu obujja wa ensonga omulala yaje ensonga zo naba chala nze chenzo okuteka ku Naba chala oyo kamasu gola basi na chemwagala ko si future yange stayina chemwagala okubanga mu bantu bendi bidi kamasu talimu chemba denku sama mugamba ye mutayirira agende bamutayirire kamasu chi kamasu mutayirire kamasu mutayirire twali mutayirire tufude kamasu mutayirire kamasu gwemba twali mutayirire kamasu mutayirire kamasu ajala tule wansi Tula wansi kamasu mutayirire Tula wansi tayirire kamasu awolereza nnyo Yaba Eddy kamasu Kinono byinsi kamasu Eddy kamasu Inze ndi muganda wo Umbe nayo ya chala iyo We chemanyi chorowoza nange chendowoza kamasu za kuwolereza Nebuza mukazi wo yamanya ati ati siri mutayirire Ngabo chebuza bwenchebuza Ajal Omanya dika masu mutayirire. Kamasu mutayirire. Kamasu, kamasu Eddy. Kamasu. Ajala akulimba. Kamasu. Eddy, kamasu. Kamasu chiche wakoze echo. Eddy, kamasu. Eddy, kamasu. Chemanya omanya amanyi gastani. Omanya amanyi gastani. Kamasu kuwange. Kamasu kuwange. Go muntu gwenesiga. Kwembele de banga lyo nakamasu. Kamasu ngamba nti osaga. Eddy siri muganda wo. Kamasu ngamba nti osaga. Muka muganda wo. Sanyusa famire yo, ngukosisa Chogero Herbal Products, omuli Chogero Herbal Soap ne Chogero Herbal Jelly. Biro ngoso olususu, atenga tabira bakumbalabe, obwere, ebiguna, nendwa deze nsusu zonna, abami na bachala bagalo kulabi kubulonji. Waliwo Chogero Body Lotion, omuli Strawberry, Carrot, Aloe Vera, kosa Beta Body Oil, Beta Body Milk Cream, Beta Glycerin, nebira labi inji. Bisange muduka lioneli kulinanye ne supermarkets.